Abalungi nsanyusa okubalaba mulinnya lya Mukama waffe Yesu. Mbaaniriza nera mu kifo kino olunaku lw'olwaleero essaawa zaffe ez'endagaanye nzize kantindiggwa olw'embeera eziriwo ez'enjawulo. Nkusaba onnyambeko ekintu kimuyita munno. Mbaaniriza mu kifo kino feel at home. Mwebale okujja mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mbaaniriza mwenna ababeerawo obutakoowa. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampera omukisa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nsaba Mukama aba blessing ne program eno. Mukama abawe omukisa okuyita mu ekyo kye mubeera nga mulindiridde wano buli lunaku. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 28 omwezi ogw'Ekumi omwaka ogwa Mukama waffe ogwa 2021. Tusigazaako ennaku ntono nnyo okumalako omwaka. Please buli kyokola kikole move consciously. Omwaka tegugenda naawe mu bintu ng'ate wabadde waliwo akawaayiro akasobola okutaasa obutafuna kizibu. So please buli kyokola teekamu Katonda. Buli kyokola lowooza kuba kwetoolodde. Buli kyokola lowooza ku bulamu bwo. Mpola mpola oyinza okuba nga olinga essuubi eriweddewo. Omwaka oguwedde guyinza okuba nga gulinga ogukusaze, ng'owulira gwo gukusaze naye tofaayo. Obulamu bwe bugagga. Obulamu bwe bugagga. Bw'oba olina obulamu ebirala ojja bituukako mpola mpola. Sooka osekiwalinga obulamu. Yes, bw'omala okusekiwalinga obulamu ebisigadde bijja kwekola byokka. Osobola okuba nga olina w'oyita nga ne Katonda akirimu by the way. Osobola okuba nga nekyoyitamu Katonda akirimu ng'alina kyakyakugjamu. Katonda yakwata Musa jjo nabadde mbagamba. Katonda yakwata Musa nga Musa yakava ati ewa Falaawo. Ye ayagala kutandikirawo kutugaba Misiri bonna abamalewo asobole okutaasa Isirayiri. Mukama n'amugamba Musa, nkimanyi oli jjeno, baakutendeka, kakkana. N'amugamba Musa kakkana. Aba akyamugamba kakkana n'akwata Omumisiri n'amunyoola ensingo n'asima entaana omusenyu. Yagisimisa na ngalo. Musa yali musajja mutendeke. N'amuziika n'abikkawo. Katonda n'amugamba Musa, togenda kumalawo wano Bamisiri. N'amuwaŋŋangusa n'amutwala e Midiyaani jjeno 001 wa Misiri. N'agenda alunda ente. Katonda n'amala okumuggyamu kiri. Wano n'amuggyamu kino ekyobupulinsi. Bw'amala omuggyamu pulinsi muzzukulu pulinsi n'amala n'amuggyamu obusungu. N'amala n'amweterereza jjeno ali mutala alunda nte. Osobola okuba nga oli mu kulunda nte nga Mukama agenda kujja ebyo. Kakati ate gwe ne weekyawa n'ogamba nze yali muzzukulu wa Falaawo, kati ate ndi mu kulunda nte. Gwe ekintu ekyo tokiraba, gwe wali okirowoozeza. Omanyi waliwo ebintu ebimu bye tusoma mu Bayibuli ne tutabiteeka mu practicals. Buli kintu ky'osoma mu Bayibuli sooka okyeyingizeemu. Bayibuli ekukolera amakulu. Kati ekyo oyinza okuba nga tokirowoozangako nti jjeno eyatendeka eyakola Moses ye yazimba barracks ne military training gundi academies eziri e Misiri. Naye lwe yakitegeera n'addukayo n'agenda e Midiyaani n'atandika okupakasanga mu Loddokaayi nkuwe. Abo bankuwe mu Loddokaayi be balaalo abaalundanga edda. Era ne waffe waaliwo omulaalo baali bamuyita nkuwe. Yakwata omwana ng'omwana agenza okulunda ente. Ne bayita Afande Katongole. Yamukuba emiggo ne ngamba maama okukwatako obukwasa omuntu ku mukono kikubya emiggo. Olwo ffe tuli baana tugamba nkuwe yakutte omwana. Ne ngamba bannange okukwatako omuntu obukwasi bw'oti nti yejja mukutte. Nabuuza maama kati okukwata. Nabuuza maama n'angamba tokwata ku muntu. Konze Afande yakuba omusajja emiggo okukwata ku mwana muwala. Konze kale. Era bwe natuuka ne ngamba kangende ettoolo. Ewalawala eyo gye banaŋŋumiikiriza.
kati bamulodoka yinkuwa aba balundanga naye nga yali Musa yali number 1 e Misiri ali Midiani alunda nti waliyo kirowoozezaako waliwo ebintu bye tusoma mu Bayibuli n'obirekawo gwe mukazi gwe nawe musajja gwe senga mukazi wajja n'akugamba munnange mwami nkubuulire nagende wa maama no video no netandise nagende wa maama tuba tuli mu nnyanja tugende wa maama ekalangala munna engeri atoli gwayonze na gwayonzeka ng'ekyennyanja tekimira ekyennyanja kyammira nnakwezi mbadde mu lubuto lwa kyennyanja olwo maama Ebeni annyumiza agaboozi munnange taate Beni ekyennyanja kyammira naye oyinza okikkiriza nti ekyennyanja kyamiza omuntu ennaku 3 ate n'avaayo n'akomawo ng'ali mu ngoye ze yagwiramu mu nnyanja ate tawunya kyannyanja kyokka gamba ava mu nnyanja nnakwezi ali mu kyannyanja kati ebintu bya Bayibuli ebimugezaako biyingiramu osooka otunulira ekisajja nga kijejemba kikunyumiza munnaye maama w'abaana Katonda mukulu sooka weebaze Mukama ekyennyanja kyansesemye ekyennyanja kyammize twabadde tugenda wano Nakiwogo twabadde tugenze kuvuba ekyennyanja ne kimmira naye Katonda ngambye enkomewo osobola okikkiriza naye ate mu Bayibuli okikkiriza ekyo kye kiba neewuunyisaako mu Bayibuli mubikkiriza naye bwe bibatuukako temubikkiriza oba mpiseewo okujja eno mbadde mbabuulira ku mwaka oyinza okuba ng'oli mu lubuto lwa kyannyanja nga guno omwaka ogumaze mu lubuto lwa kyannyanja nga tugenda kuyingira mu kusiiba ng'ennaku z'omwezi enkya 29 3 ekyennyanja kikuwandule 222 nga mwaka gwo nze nabonaabona ebbanga kati omwaka gwe mbadde mpeza omwaka ogwa 42 Museveni kwali kunandaba naye omuntu gwe simanyi oba ndaba ye Kyagulanyi His Excellency Kyagulanyi andaba kuba nze Museveni okundaba tebinkolera makulu mba njagala His Excellency Kyagulanyi nga yandaba naye katusoosanga Museveni yandaba bannanga omuntu omu ambuuziza n'ambuuza kituufu gwe mwana gwe yagala omutwe gwa Museveni oba ne mugamba nze sigwagala ndeka angambye gwe mbuulira ne mugamba ndeka sinnaba kukyogera nabagambye saakyogedde abaana bakambuwadde bano saakyogedde era muwadde namba ne mugamba sponsor wuuyo mukutule eddiiru zammwe nze siriimu so omwaka teweekyawa omwaka guno bwe guba guganye nga wali ogutegeseemu nze nagambako maama Ebeni ne mugamba maama Ebeni kati kiwedde guno omwaka tugenda kugula poloti twatwalayo emirala egi nga tetundagula poloti naye nga waali nga buli mwaka muwa gundi proposal ne mugamba ate guno mwaka tusobola obutazimba guli poloti yatulema kati guno tulina okugula poloti ate tuzimbe nangamba wamokikakasa ne mugamba ate tulaba nga ntambuza bigere nengenda ku New Vision olwo ku New Vision nkola kanaana bwe batwongezaamu 2,000 ku mutwalo kwennyina okutambula kwennyina okulya kwennyina okupangisa ennyumba ne mugamba tugenda kuzimba maama Ebeni n'abeerawo naye mwenna omusaaga buli mwaka beera ng'okkiriza Katonda tozirika toggwamu maanyi Mukama gy'ali ataakumanyi ataakulaba nabawadde ekyawandiikibwa Mukama bawo mukisa vidiyo ewedde ate munaagamba mbundi olunaku lubasaze vidiyo ewedde buli mwazingeko ebibye tudde waka Morini Skin Care ky'ekyokuddamu bw'oba olina ekizibu ky'olususu noonya Morini Skin Care yajja okukuyamba ku ky'olususu wandika ekitabo kya Makko 16 okuva ku lunyiro lwe15 oba olwe14 ojje ogende ku lwe19 leero ndeese programu egamba bweti bannange ekkanisa yaggwayo ne mu kkanisa twebeereremu okuva lwe mwantikidde okubeera saabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Kazimba Mugalu yenze kati hasimuwire nze saabalabirizi muwulire kaki kyali mu kkanisa abakristaayo kaki kyabamumpadde ebirala byonna mbiyimiriza kansooke ku kkanisa Kazimba Mugalu mu mutaaginge wano Saabasumba Bishop Saabasumba semwogerere mu mutuuseeko eno emesegi ekkanisa yaggwaawo ekereziya eggwaawo etandise okuggwaawo abantu babimpadde abakristaayo bagambe mwana gwe bw'obanga weewaddeyo omanyi Yesu baamufuula akaliga ne bakateekamu ebibi byonna ebibi byaffe byonna ne bakasala ne bakatta ne bawaayo saddaaka esembayo
nange bangambye bobanga gwe weewaddeyo ku lw'ekkanisa okututaasa katukutekeko byonna bwe bakuba essasi mu mutwe aizulu ne bagamba mu bintekeko. Wuliriza ekiri mu kkanisa, wuliriza ekiri mu ekereziya, ekkanisa yaggwawo. Naye nga sinabagenda eyo, leero kitalo nnyo. Tujjukira ennaku zino nga muganda waffe Frank Senteza bw'atyo yatuva ku maaso. Yali mwana muto ng'alwanirira mirembe, alwanirira Uganda ey'enkya. Omusajja omuzeeyi eyayita mu future, nga future ya Museveni eri mabega, yatta Senteza eyali alina future mu maaso. So oyo ye Museveni. Naye Mukama Katonda omulungi ow'ekisa asala omusango gw'ensonga, akwate omusaayi gwa Senteza, akwate amaziga g'abantu ge baakaaba ku lwa Senteza paka n'olwaleero, agasibe mu bulago bwa Museveni ne famire ye na buli yakola ekintu ekyo. Mukwano Senteza tuli kujjukira, omwoyo gwo Mukama ayongere okuguwummuza emirembe. Tokyasobola kudda gye tuli okujjako ffe okudda gy'oli. Tuli kujjukira ebbanga lyonna nti mu myaka emito tewafanga obba, tewafiira mu bwenzi, wafiirira eggwanga lyo. Tuli kujjukira ebbanga lyonna lye tulimala ku nsi. Mungu akuwummuza emirembe n'abantu bo Mukama abagumye. Njagala okwebaza aba-NUP olw'ekikolwa ekikoleddwa ne mugenda ne mujjukira comrade. Ekyo kijja kutuzzaamu amaanyi ffenna. Nze kasita ndalaba ekintu kye mwakolera Lumbuye, ate nze omuntu alina kyaŋŋamba. Nze waliwo omuntu kyaŋŋamba, nze oyinza okunzija mu bantu. Oyinza okunzija mu bantu mbuno simanyi mbuno ntwala mu NRM. Mbonzija mu bantu mbuno ntwala mu ba UPDF. UPDF yeekuba ne bagamba mu muddeeno beeyawula ng'abagenda osamba omupiira nga bagenda kwekuba masasi. Edda twabanga ku ssomero ng'onadde eno, olwo nze nabeeranga n'omupiira ne ngukwata bwe nti nze mpita, nze nsooka okuyita abalungi. Gundi adde eno bwe mugeza ne mutwala gwe njagala ng'omupiira nguggyawo. Nze kagizinga. Bw'ontema nga ngutwala, bw'onnyima ekikajjo nga ngutwala, nze ewaka taata yatugaananga ebyokulya mbu bw'otwala ebyokulya osiruwala. Kakati nze nazinganga mupiira. Nga gwe alina ebyokulya olina okumpaako, bw'ogaana tojja samba mupiira. Gwe geza ontema endobo, ngukwate omupiira gugwe. Musaga kati nno tugenze mu vidiyo y'olwaleero leka nveeyo eyo. Olwaleero ngenda kwogera ku ekereziya n'ekkanisa. Jjo bwe nayogedde ebintu banne kikyendeseeyo okusiiba nkumaze ng'ennaku z'omwezi enkya 29, 31 tugenda kubeera mu kusiiba okwa Easter okw'ennaku 3 nga twegayirira Katonda nga tumusaba nno atukubagize n'omwaka ogujja kubanga guno gubadde si mwangu. Gendayo subscribinge ku YouTube ASP Asimuwire Bible and Politics. Ojja kuba ompagidde ne mu byenfuna ate nga ne message ogifunye. Ebyekayunga mwabirabye, wabula abatuuze simanyi oba kye bayogedde kye kituufu. Maama yeetuze n'abaana gundi n'abaana n'abatuga. Katukireka kubanga abatuuze abasinga obungi kye bayogedde. Ate bonna baneetuga munnange. Nze nzikiriza nti gavumenti esobola okukozesa omuwaatwa gw'abakyawaganye n'ekolerawo ekintu. Naye olw'okuba obujulizi babulinnyiridde, ate bonna ne boogera ekyo katugende n'ekyo. Naye Kayunga mu mutunuulire nnyo. Kayunga mu mutunuulire nnyo ebintu bwe bityo bijja kujja. Mbabuulira. Mutunuulire nnyo Kayunga. Era nabadde mmanyi bitandise bizzeemu. Naye abatuuze bakivuze bakizze eno. Bwe kinaaba si kyekyo tujja kimanya. Mbabuulira. Tujja kimanya. Naye eriiso muliteeke nnyo Kayunga. Now, jjo bwe nayogedde ku kintu njagala okwebaza abalwanyi mwenna aba online abalwanye olutalo entalo ze mulwanye guno mwaka zibadde nnyingi nnyo. Waliwo abalwana online ate njagala n'okwebaza n'abo abali mu nsi nga tebali Uganda nga bali mu nsi ez'enjawulo nga mutambula ne mugenda ku ground ne mwekalakaasa. Muganda wange Kawabuye Boston, waliwo muganda wange
bamuyita Peter Robert. Mwena nga bwe muli ebweru mwebale nnyo mwebalire ddala Iron Lady Patricia Sewungu ne ttiimu mwenna waliwo omukyala omukadde yalabikako ku nsonga za Lumbuye ng'afukamidde bw'ati akutte ekipande omukyala w'e Boston mukadde sijja kukwogera linnya naye mwebale nnyo mwebalire ddala Madamu Dorothy n'abala bangi mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala ekintu kye mukoze okugenda ku zi embassies ku IMF ku UN ku White House everywhere wonna wabeera weetaagisa mubadde b'amaanyi mubadde balungi nnyo mukoze omulimu munene nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala dictator abawulira mu byenda so temujjanga okwo buli lwe tubeetaaga mujje mwakola ekintu ku Turkish Embassy leero tikya Lumbuye ali bweru Lumbuye yali awedde mwamugjayo Lumbuye so bamikwano mwebale nnyo mwebalire ddala mukama bawo mukisa nja genda nebaza yo categories z'abantu ab'enjawulo benna asobola okwebaza then bannayuganda mwenna general mwebale nnyo mwebalire ddala okusituka ne mulwanira emirembe John nayogedde kucha Reverend engeri abanyarwanda gye bayingiridde kyaki abantu bazze ne baŋŋamba guli ku biwero kyoyogeddeko kiwero buwero ekkanisa yaggwayo dda SFC ne UPDF kati be bafuga ekkanisa n'ekereziya awamu era njagala okukubira omulanga ow'ekitiibwa Ssemwogerere Saabasumba mukwano mwekambabulire ekkanisa bwe baba bagiwamba muveeyo mubuulire abantu nti bannange kati ekiri mu kkanisa tekiri waffe waliwo omuntu atulondera abantu bakimanye lwaki mutwala abantu mu kuzikirira lwaki mazima ddala musobola ddala okumanya nti ono omusumba omusege ne muguwa gulunda endiga mukwata muti omusege gulunda endiga mukwata muti omusege ne mugukwasa omuggo ogw'obusumba gutambule gutwale omuntu abalunda endiga alina okuba ng'alina kkolo yakulunda ndiga Dawudi yagamba siina bwenzira wa kitange ng'empologoma eridde endiga tata mugambe ntya Dawudi omwana myaka 10 n'emeka yayimirira mu mpologoma n'alwana nayo paka ng'agisuuzizza omwana naye muddira muti omuntu azze ne mission ey'okutunda ekiraalo akimalewo ne mumukwasa ekiraalo akirunde mazima ddala basajja kazimba mugalu muveeyo mwogere nti ekkanisa baagiwamba kubanga tukitegeere lwaki mubikirira ekintu abantu b'eggomba baŋŋambye bwe bati mwana wange ati bannanga abantu banda b'eggomba abaana b'eggomba bandaba sekukulu nandibadde njirya nammwe naye jja nja kugirya nammwe abaana b'ekanoni mu ggomba nja girya nammwe eno yaweddewo mwaŋŋambye obudde bugenze ati kakati nze mbakolere ki mmwe kiti mwaŋŋamba nga bukyali baŋŋambye ekiri eno Flavia Byekwaso ekkanisa yagiinfiltratinga yakwata ebbendobendo lya Buganda Flavia Byekwaso yazimba Gomba oba azaalwa Gomba naye nga yazimba Gomba leka nsooke mbibawo oba bwe siigende mu kyawandiikibwa zino era ze security alert ze politics byonna bye nnina leero wulira Egomba Kasaka waliyo ebisomesa ebyenjawulo Flavia Byekwaso yakwatagana n'oyo omusajja gwe nayogeddeko eggulo buli awali ekigundi abadyankoni simanyi saabadyankoni simanyi ki batandise bazimbyewo amayumba kati gavumenti ezimbawo amayumba ne baleetawo omudyankoni oba saabadyankoni simanyi kanoni simanyi ani ne babateekawo we bamala okuzimba nga baleetawo omuweereza waawo alina n'emmotoka mpya alina neki balina n'amagye bo bennyini b'amagye basajja Banyarwanda baŋŋambye bwe bati Kasaka
Gomba after ewa Ronald Mayinja waba Ronald Mayinja azi home balesewo omunyarwanda tamanyi Luganda ye ne family ye omukazi n'abaana tebamanyi Luganda gwe bataddewo bayitawo batya Kisaaka Gomba bayitawo Kisaaka bataddewo omuweereza tamanyi Luganda munyarwanda pure ne mukazi we n'abaana bonna boogera Lunnarwanda ye mulabirizi gwe bapulantinzeeyo bazimbye ebigo byeyo buli awali ekisomesa buli awali gundi emitendera gyonna nga bwe gigenda bazimbyewo naye we bamala okuzimba waliwo we baŋŋambye wabaddewo abalabirizi okuva lwe batandika babadde babeera basajja bakulu myaka 67 bataddewo omulabirizi simanyi omulabirizi wa myaka 35 olwamala okuzimba ennyumba enyirira zifulaati ne bateekawo omwana muto bali mu kutambuza muwozi project Gomba bali mu kulwanyisa His Excellency Kyagulanyi baleeseewo omwana muto wa myaka 3 saabalabirizi naye mmwe Kazimba Mugalu bwe mubange ekkanisa mmwe mwagitunda naye mmwe lwaki temukwata Kazimba Mugalu ne mumukuba lwaki temujja Kazimba Mugalu ku kituuti Kazimba Mugalu vaayo oyogere nti no ekintu kyakusukka abasajja bakuwamba ensi ekimanye abantu beenoonyeze wabula si kulobesa abantu oddira oti endiga za Kristo nooziwa omuntu azze okuzibaaga Kristo bw'aba atunuulira ekisibo kye akitunuulira kwala ayagala kyale wabula mukikwasiza abalabirizi nga bo bw'atunuulira endiga agipima mu kilo kugitunda nze omuntu akukubira essimu n'akubulira ekintu ky'omunda kyatayogerangako na muntu n'akugamba munnange nga mpulira ekintu ekinnumiriza nti munnaye bwenti ne bwenti naye njagala Mukama ansonyiwe naye mugenda okwejjusa ebintu ebyo nga mubyejjusa mu ba SFC nga mubyejjusa mu ba ISO mubyejjusa mu ba poliisi mubyejjusa mu bannarwanda abajja okusaanyawo eggwanga bannange ekiri mu kanisa naye lwaki Kazimba Mugalu tovaayo n'ogamba nti nno baakuwamba bw'otavaayo n'oyogera bannaye lwaki temukwata Kazimba Mugalu ne mumukuba omusajja yagenda akuba ekiti oluwalira amaanyi ne gamukuba ku ttaka kuba ekiti oluwalira ye yali musajja wa Katonda mukwate Kazimba Mugalu Mukama ajja mubagabula Mukama ajja bagabula Kazimba Mugalu oli ow'ekitiibwa kiti oluwalira Katonda yamulwanira omusajja yekkata ku ttaka gu teyatuuka ng'alina omusekuzo munene mukwate omusekuzo ogwo Katonda ajja kuyambako obube Kazimba Mugalu ku mutwe yeebake lwaki mutunda ekkanisa bw'oba si gwe wagitunda vaayo oyogere nti omuntu adiployinga abasomesa simumanyi omuntu adiployinga abaweereza simumanyi Flavia Byekwaso ye yakutte Buganda Diocese ye yakutte Buganda kati ayina omusajja we ayina personal assistant we gwakozesa yazimbye buli awali ekisomesa kyonna personal assistant wa Byekwaso ayitibwa Musaasizi Andrew baŋŋambye abeera Nateete yasapulayinga UPDF ebyokulya yasapulayinga prisons yasapulayinga Kabalye police training yabasapulayinga ebyokulya ayina sente empya n'enkadde ye personal assistant wa Flavia Byekwaso be bakola ekyokuzimba be bazimba buli awali ekisomesa bo olujja mu ekereziya nga bagamba era ne January omwogezi w'amagye nga bajja ng'ayogerako eri eggwanga ng'ayogera eri gundi eri abakristaayo ng'engalo zivuga nga bagira bati ng'omuyambi wajjanga yeeyama fera tugenda kuzimbira Ssaabadyankoni tugenda kuzimba ennyumba y'obudyankoni tugenda kugira olumala ogizimba ng'omudyankoni bamugobawo nga bateekawo owaabwe omusajja bamuyita Musaasizi Andrew Buganda yonna bagiwamba we bamala we badeployinga oyo musajja Musaasizi Andrew baŋŋambye ate ye muwanika w'ennamirembe ye muwanika wa Kazimba Mugalu nze kitaffe mu Katonda ekkanisa yavunda dda mudda wali ne mugenda mwena n'owulira ebyo bye muwulira ng'okubeerawo kwa Katonda okukubeerawo kwa mmundu abasajja balina emmundu mu maganduula balina zikabangali ezibawerekera mumulaba kutambula
awe mabega emmotoka eziba zimudiriddeko awo alina escorts balina ba escorts Reverend be bazimbye buli awali ekisomesa ye mwanika we Namirembe alina connections okuviira ddala e Namirembe ya connecting e Namirembe ya connecting mu police ya connecting mu prison ya connecting mu UPDF mugende musabe atenze mbaganye mugende musabe mumanyi batandise okugaba ne Reverend ba myaka 3 mwe bannange eyo nvuddeyo ogulo bwenala bannange Uganda endaba abantu bewaffe Buwama bandaba Buwama jju mbatumidde kana kanyomero kabe Buwama kati nate owekitiibwa Semwogerere Ssaabasumba Semwogerere Lubaga taata ngaggo wa Supreme Intelligence Council wulira kino taata omusajja Vika ye Vika biki Vika jeno owe Mitala Maria akulira Mitala Maria waffe Buwama oyo musajja veteran Vika jeno simanyi Vika jeno akulira Mitala Maria oyo musajja veteran munnamaje ne uniform ajambala yakulira Mitala Maria yakulira Mitala Maria wulira ewaffe Buwama omusajja oyo emabega kaawo waliwo abantu abava ettaki abaali baveterani b'ettaki bajja bavuga magaali kwetolola Africa bayitira Kenya ne bavuga ne bakola ki ne bagenda eyo mu Eastern Uganda biki bwe baali bajja basisinkana baveterani zibonna mu ggwanga era abasajja abo baali bavuga gaali basisinkana ne baveterani kuyikweta ekayabwe ewaffe wali e Buwama kayabwe baveterani ne bakola ne bayisa ekivulunga bano abataki baveterani bataki nga bo bavuga magaali bano nga babawerekera ku mapikipiki ne ku mamotoka babajja wali ewaffe kuyikweta ekayabwe ne babavuga bulungi nnyo ne bajja ne bayisa ekivulu mpaka mu Mpanga gundi forest eyo yawongojja empigi Mpanga forest Mpanga wewaali we baatuula baamalawo wiiki namba Museveni yali agenda basisinkanira awo oyo omusajja yali ayambadde uniform y'amagye ye yakiikirira baveterani bonna mu Uganda yonna ye ng'alina ne pisto ye yakiikirira Uganda ye yakiikirira baveterani ba Uganda yonna ye yali coordinator nga ya coordinatinga baveterani ba Uganda inze ndi muto bwe mbamba wadde information nze sajja wano kwerogoza ye yali coordinator nga ya coordinatinga baveterani ba Uganda sabe empigi abe Uganda nga yaba coordinatinga ku bataki okitegedde Museveni yali agenda kujja kubasisinkana awo n'atabasisinkana awo oluvannyuma ne bagenda ne basisinkanira Kololo oyo musajja akulira ekigo ky'Emitala Maria oyo musajja munnamaje owekiti mwe mukyafa nnyo nze kambabuulire babishopu mukyafa nnyo babishopu ne bakadino simanyi bakitaffe mu Katonda mukyafa muveeyo mwogere abantu bazire amasomero nga gazise abantu badde waka batuule ekkanisa zimeremu ebiswa zigwe lwaki mukkiriza UPDF okutusumba basajja mwe lwaki mukkiriza UPDF okutusumba UPDF yatandika ddi okutusumba bwe baba bawulira nga baagala bagende beekole ku mulembe gwa Amini yali alina simanyi ba Champlain nga bakatuliki balina owaabwe abakulira mu magye ngera babeera n'emmisa zaabwe abaprotestante babeera n'abakulira mu magye abasiraamu nga balina gundi imaamu waabwe lwaki tebagenda ne babikola mu magye owa poliisi ajja ow'amagye ajja atya okutusumba lwaki mugabula ekisibo kya Kristo naye mwe bannaye lwaki temukuba bafaaza abo kati mutandike ngula emitwe gy'abafaaza kati ngula emitwe gy'abakitaffe mu Katonda
lwaki mazima lwaki mugabula ekisibo kya Kristo basajja mmwe Kazimba Mugaludala muwaddeyo ekkanisa muwaddeyo abantu bakatonda tubulweko ne wetuddukira ne mu kkanisa abasajja baatuzingako dda ye bannange Mukama nga yeebale nga nalalyose ne nja nsomesa ku bintu bino abantu ne babiŋŋamba bane mumanye ekiri mu kabokisi kange nze nawunze oyo omusajja alina we yabadde oyo w'emitala Mariya waliwo we baamuyisa ebuwama wabaddewo omuntu ebuwama ewaffe ebuwama bannanga abantu bandaba ab'ebuwama jjumba tumidde omusajja oyo alina we yabadde ekitundu bakiyita Bunjakko eri wasibuka ab'enkima wabaddeyo omuntu yabadde ajaguza okuweza emyaka 5 mu bufumbo ng'ate mutabani wakola ku rediyo buwama tulina rediyo naye mwe buwama mugizanyisa omuvubuka akola ku rediyo buwama kitaawe yabadde aweza emyaka 5 mu bufumbo ne bakola misa ne bayita omukukunavu kitaffe mu Katonda okuva egundi emitala Mariya omukolo gwabaddewo waliwo omuntu eyagupostinze ku Facebook nendaba veterani nendaba omusajja gwe mmanyi nembabuuza n'omusajja ali mu maganduula yaani nentandika okunoonyereza mu buwama nembabuuza ne baŋŋamba ono kitaffe mu Katonda ono ali era twabadde ku mukolo ekitundu bakiyita Munyonyo Bunjakko Munyonyo waliwo omuntu eyabipostinze kuliko videos omusajja ne mulaba nga veterani gwe mmanyi obulungi njagala nkubalira abantu abakola genda onoonye omusajja bamuyita Sabata ali buwama munnamagye genda onoonye omulala ali Kayanja Sango bufuuka bayita omusajja bamuyita Sagirimeja Lufuuka byenjogera mbimanyi bwe kikwata kuba veterani nkimanyi muzeeyi wange yali mukomera nga bamusibye nga nze ndi mu kifo kye nga nnyina ebintu bye mugoberako nga yali mukomera natambula ofiisi zonna neŋŋenda embuya nenva embuya neŋŋenda ebbombo era yagenda okuva mu kkomera nga fayiro ye eri bbombo bwe namugja ekigo bwe yawummulamu nentandika okumulaga nga bwe natambuza fayiro ye paka lwe twagenda ebbombo fayiro eno nagyogerako yali bbombo ew'omusajja baali bamuyita Staff Sergeant Katakuuka njagala mwegaane yagikolako egindi embuya musajja alina akalevu wano kanvi wano alina wano ebbala lya white n'obulavu bwe wano bwa white erinnya lye baali bamuyita Benison nze serabira era gwe bubangako ekintu kyoyogedde nange oba kyokoze nange saba nnyo Katonda nfe bufi kiba kiwedde bamuyita Benison ow'embuya ow'ebbombo bamuyita Katakuuka Staff Sergeant yali ku ddala lya Staff Sergeant ati bye mbagamba njagala mbibagambe nga mmanyi nalabya video ku Facebook nembuuza onaani omusajja ali mu maganduula omusajja munnamagye nenkuba ebuwama nembabuuza onaani nkugambye oyo omwana bamuyita ŋŋanda omwana yabadde akuza ebintu bya kitaawe bamuyita ŋŋanda ayina edduuka lya hardware ebuwama akola ku rediyo buwama byonna kambyogere mukakasa nti nabijje ku Facebook tikyalumbi yatugamba bwete Facebook bagiyita omukutu mugatta bantu gungatta n'abeebuwama nga ndi wano mugatta omanyi tikyalumbuye ku Luganda nno naye yakisussa agamba kiki alina ebintu byayogera neŋŋamba banaye ndi muganda oba ndi munyankole ngenda okujjukira nga nze kava kule neŋŋamba wamma alina okwerekerayo akali balabika mulina ebintu bye mwatukweka Abaganda tikyalumbu yayogera ebintu n'embula neŋŋamba ekyayogedde ki nzijukira luvannyuma nti kozi nze kava kule okay awo nenterera omutima omuvubuka bamuyita ŋŋanda kitawe bamuyita Nsambwe abeera Munyonyo bakuziza emyaka 40 Reverend ekyabadde wali bwolaba ku video eri Reverend yakoze bwati yatuuse wali abakristo bonna ku ttaka baleese ebirabo empanga z'enkoko embuzi teri kyannumye ng'ekyo ebikajjo amayuba enkima tewali kirabo kye bataamuwadde eri ewaffe eriyo enkima abeebunjako basibuka eyo enkima esibuka bunjako eyamugema tewali kye bataawadde
tewali kye batawadde musajja bonna nga beewombeese bwe bati bannange omusajja yakulira ba veterani mu Uganda akulira mitala Maria bakatuliki si ba protestante bano Flavia Byekwaso Flavia Byekwaso banne njagala mugoberere okumanya nkugambye guno omukolo nagulabye ku Facebook n'engumala kubyo waliwo kansala ow'ekitundu ekyo bamuyita Beni Nsamba Beni yagenze okujja okwogera yayogeredde yajjidde ku luyimba lwa His Excellency olwatuliyambala engule ekidaala nekikyakyala Reverend ne yesikamu abo bambega baba bazze kulaba kitundu era abantu beebunja ko muwedde chairman wa district Mpigi yabaddeyo oyo mwana omuto yali asula mu ntebe za kitawe ne banange NUP mu basajja nnyo omwana yali asula mu ntebe za kitawe ye chairman wa district nayo lwasituse bwati n'agamba bwati tuliyambala dijje n'ateekamu Reverend n'awulira ng'asaanawo ekitundu kikyakyala tuliyambala engule Reverend munnamaje isimanya ni faza munnamaje vika jeno munnamaje alina ne pistol naye talina kyansobola kukola naye baba tebalina kibaze baba bazze ku testinga waters era mu abeebunja ku kati bwe babagoba ku mataka temuyomba mbega wa Museveni yamaze kitegera mwenna muri ba NUP era muganda wange Nsamba Beni byonna bye wayogedde biri mu State House omusajja yakola Facebook bannange Katonda yatonda Facebook China n'agitereza ni mu America naye basajja mmwe muwaddeyo ekkanisa ya Uganda ezikirire muwaddeyo ekisibo kya Kristo abasajja bakibage nkugambye omusajja era nabuuza ne mbabuuza ono omusajja ne mbuuza ono omusajja yani ono omusajja ne bangamba oyo Reverend omusajja mulaba bo bagenda bawo obutwa mu gwewo mulaba bo bagenda bwajja ku kitundu bwatyo nga Zaina gwagenda okuwa obutwa azebbuwa gundi akagati akako ajja akategese haje yakanyise damu acid haje yakanyise damu daizoni nkugambye oyo omusajja ngina mubaletera amanya mu majja akozesa malala ne mugundi akozesa malala basajja bazibu nnyo bakweka amanya nkugambye oyo omusajja vika gwamanya abebuwama gwamanya radio buwama nonyo omuvubuka gwe bayita nganda senior nganda ali buwama ayine edduuka lya hardware mumunonye mumubuuze omuntu gwe yaleese ku mukolo gwa kitaawa amumanyi oyo si munnaddiini oyo wa SFC veteran mbega mbabuulidde mumumanyi kye mulimpa kazimba mugalo ebyo bye mutukoze bwe batyo kyovula bakibangwira okuddira bafaaza mugisha ne babasibako mbunnasa omuntu kakati babaleta bagundi bafaaza bannaabwe bwe batyo nga bamuleetera oyo omunyarwanda ate mugisha kuwasimwe yogwe mugisha ono yansimwe kumbe waliyo ne bamugisha abategeera abalina amagezi waliyo basimwe abalina amagezi naye bajja kuleeterayo kyasimwe bravo bakigate ne faaza mugisha mumusange nga mugisha ali bwata azezengera kiki faaza abadde kyemizimu gimukubi faaza emizimu bannange emizimu gikubye faaza kumbe bamumenseza faaza asimuse mumulowooza mulina bafaaza bannammwe oyo musajja mumanyi ne buwama mumusensedde kankome webuwama ebitundu ebirala bijja kwonooneka naye buwama mmala kufa nemwonoona buwama mitala Maria Kamengo Kyabadaza Mbizinya Kayabwe eryebendo sikiriza mumala kunzita naye mwekite muva mu makanisa mulowooza katonda mu makanisa Yesu yazimba ekkanisa mmeka gwe mbulira Yesu yazimba ekkanisa mmeka mwamusinga okubuulira enjiri naye lwaki temuva mu makanisa basajja mu bujingo wa Isu bujingo muganda wa bujingo iye personal assistant wa Ntaganda M23 Kongo muganda wa bujingo muyekere Kongo sente zemuwe bimwe bye10 zezibeezaawo Ntaganda Kongo amajege simanyi mbuno ye bamukwata bili awo bibuzaabuza nkugambye muganda wa bujingo muyekere Kongo
mmwe bwe temusobola kunoonyeza Katonda waka mukole seerozi. Bayibuli egamba bweti bwe baakwata Peetero nga bamaze okusalako Yakobo omutwe, abantu tebadduka mu kyaki, ne badduka ewa Sister Rhoda ne beggalira mu nnyumba ne basaba. Essala ne ziva ewa Rhoda mu nnyumba ewa Sister Rhoda. Temusoma Bayibuli bikola by'abatume mmeka 12. Essala ne ziva ewa Sister Rhoda mu nnyumba mu seero, prayer seero, ne zambuka mu ggulu. Katonda n'asindika malayika n'agenda ggulawo ekkomera n'aleeta Peetero. Malayika bwe yajja Peetero mu kkomera tiyamugamba nti genda ewaka, yamukulembera bulungi nnyo n'amutuusa mu lugye wa Mama Rhoda n'amugamba konko naawe bali awo. Essala ezindise zivudde awo. Malayika n'atema. Peetero agenda okukonkona ennyumba ng'ekkanisa eri wa Sister Rhoda esaba. Lwaki temugende wa Sister Rhoda? Lwaki temwerondamu ku kyalo ne mufunako Sister Rhoda? Buli ka LC, buli katundu kabeere ne Sister Rhoda. Lwaki temuddayo ne musabire wa Sister Rhoda? Mbabuuza. Otherwise muwedde mugenda kulya obutwa. Lwaki temuva mu bintu by'okusembera ebyo? Bwe muba mwagala kusembera musobola okwesembeza, mugule omugaati mwesembeze, bagenda bawa obutwa. Abasajja batusibako COVID. Mugenda nga omuntu azezengera nga bagamba bambi no munnange COVID kituufu. Omusajja afudde azimbye obulago wano ng'ekintu kimutuddeko nga tasama ugwe gagize. Yalidde kagaati ku Sande. Basobole okukakasa nti no COVID waali. SFC eri mu makanisa, SFC eri mu kutema mbizzi, SFC eri mu kusindika kigaali, SFC eri mu kutunda bunyeebwa, SFC eri mu gundi. Mugende musabe. Nze nkayana nawo. Njagala okwebaza poliisi. Ekkanisa abalokole mwajja ne mwewuttaaza, ne mwedongowaza, ne mugamba waliyo abatujjwa batega bomu. Ne mugamba waliyo COVID. Wabula mwagala mutuuke ku 31 babakirize mutekewo ebikujjuko mu bba abantu. Mbuwandiike ebbaasayo otekeko ekizibu kyo nga tuyingira omwaka. Ojja kukeera ku makya ng'emmanju wo Mukama ataddewo kalina. Ojja kukeera ku makya nga mu galaji yo Mukama ataddemu emmotoka Ipsam. Ojja kukeera ku makya nga Mukama akuwadde omukazi ali ku kitanda. Kubanga Mukama yawa Adamu omukyala. Kubanga Mukama teekamu ekimu eky'ekkumi oteekemu prayer request. Kakati olw'okuba waliwo COVID temusaba. Kakati kandabe mu abatinkiza n'okusaba nga 31 buli lunaku. Mugende Namboole, mugende Nakivubo, mugende Kololo. Omusajja n'ayimira Kololo n'agamba ne transport muleete Mukama akitegeerera ddala nti gwe weekyawa. Ne transport muleete otambula oddeyo ekyegeegwa. Omusajja n'agamba wangi Mukama akigambira ennyo wakiziikire. N'akwata ssente z'ekyegeegwa n'aziteeka mu kibbo. Ate bamusanga atambula azimbye ebigere. Tannabaako bwe yabadde ali wano Zigoti. Azimbye ebigere agenda kyegeegwa. Kiki? Nziweyira ekimu eky'ekumi. Genda oziwe ekimu eky'ekumi. Kati tewali kusaba anti mwagamba waliwo bbomu. Nanga yayogedde bulungi leero, yayogedde busiru naye nabusiimye. Era olw'okuba basooka kutukuba bbomu mu biriroliro bino. Lwe baagibakuba ku City Square mwali mu biriroliro. Ebiriroliro bye byababuzaabuza. Kugamba mwasooka ne mulaba fireworks. Ate mu fireworks ne mugiramu bbomu. Nange oyina omutwe. Naye weebale nnyo. Nkwebazaako ekintu eki kubanga wagaanya abalokole okusaba. Tuli ku Kananirandi. Endovuya mwebale kati kandaba oba temufune byamagero omwaka ogujja. Bwe mubanga temuyingiridde mwaka mu kanisa. Katulabo oba temufune byamagero. Katulabo oba mwena munaafa nomugwawo temulinnyayo. Anti mwe mwakkiriza nti nno waliwo obutujju. Temukubya abantu baffe bbomu mutuule waka. Okumanya enanga musajja yagambye n'ewaka nawo ate essanyu temukisussa nnyo. Musobola okusanyukira ewaka naye not beyond the average, no. Minimum, not to the maximum. Bwebagamba kaba baregulating n'ewaka mu kisenge. Bajja tuuka ekiseera bagambe bw'oba toyina nini namba temutunuuligana. Ono atunule ku kisenge, ono atunulire paka ng'oleese nini namba n'osasula. Tugenda bateekako yaka. Museveni agenda teekako yaka. Bakwatireyo kaadi Kiki abadde abba amasannyalaze nga tasasudde nini namba awo wetulaga. Ate omanyi muli babbi.
kati awo buli muntu agenda funa nini namba kasita kikwata ku masanyalaze ate onoofumba amasanyalaze Kampala wano ate okola kintu tekuli mu masanyalaze kiki ne bw'onoogamba mbuno ogenda kufuna olina okuba ne generator era ne generator nini namba okuba ne generator naye banemwe mumanyi bwe tulagawo oba temumanyi bajja kukuleeta ku poliisi nti ono yabadde ateeka akawaya mu eki itabatya gundi fuse jajja ewajjajja twabbanga amasanyalaze sijjajja ogerayo bateekanga mu fuse abamasanyalaze baagisangamu ne bagamba mukadde mwe mubba gundi amasanyalaze fuse ne bagitwala n'agamba kye kino kyomukola yali alina omwana omugezi n'akola akawaya nga kaakula bwe kati ng'era bakakwata ne magalo ne bateekayo era netwaka mujja kukola akawaya naye gwe banaleeta ku poliisi nga wataddemu akawaya ojja kulaba eno gavumenti weeraga nini namba tefuuse nini namba kati awo mujja ziwa poliisi yagambye olw'okubanga bannaddiini mwakkiriza enanga kyabalanga kiri eki kugamba nti waliwo abatujju nga poliisi nga Museveni yankuba abantu bomu senga mwavayo ne mubuulira abantu ne bakimanyirawo mwandisabye leero naye olw'okuba mwakkiriza nti waliwo ADF buli muntu yebaka ewuwe ate ne wakati muleekaanirayo ADF ejja bakuba bomu ekyendanga namusembye amasomero mbuno mugenda kusoma gundi yeeyongera covid amasomero bagafudde loogi omusajja yatematema n'ateekamu ennyumba okumanya yali musajja muzibu nnyo ofiisi n'agiteekamu kiriniki oyo omusajja yampangudde ofiisi n'agiteekamu kiriniki abapangisa be balina ne we babajjanjabira alina dokita ku njuuze oyo omusajja abala naye bannayuganda babala mukama nze bwe tuligenda mu ggulu tulituula mu bitundu era wetwalinga saagala kutuula mu Amerika era njagala kukyalayo bukyazi njagala kubeera mu Uganda mu ggulu nga ne mu ggulu era ndi wali mu saako ya Uganda bannayuganda mutuule wano sijja kukyawa Uganda okugivaamu okujja wano okukola si mu bubi era najja kukolerera Uganda nze mba sinnabakulya nga Uganda yonji waddeko omusolo gwo okujjako nange kye nakola njirejuleetinga si kunziba musolo mungi mpaako nga concerned citizen si kunziba nze Museveni tanziba musolo mpa omusolo nga concerned citizen kuba ate Uganda siyagala jibba mpa omusolo omugere ebyo byammwe bye bababba emitwalo 3 ku kakadde nze mutabani wa Katongole nze babalimba bwe mba nasindika ezisuka akakadde emitwalo egi 3 ate bazigabana n'owawano gumu kitundu ono wawano yankuuma oli eyanzaala as a concerned citizen sisukkawo naye mwenze ate saasoma byanfuna sibimanyi naye nze tebanziba musolo ani akulimba wulira abaana bammwe tebagenda kusoma nkiddamu naye ninze Kazimba Mugalu abaana baleme genda ku ssomero nga watugambye abaana bagenda ku ssomero ojja kutikka egganduula envinnyo obugundi byonna obitikka obimpeereze wano nze kanisa nja kugisumba online kubanga olwedde era nze natandika dda nga buli ssaawa 9 nyambala gganduula Kazimba Mugalu abaana bwe batadda ku ssomero weeteeketeeke okugira DHL otikemu amaganduula gonna n'obukofiira obw'ebitundu nene namba bweti obimpeereze wano nze kanisa nja kugisumba nze ntandika okukola enkyukakyuka mu makanisa nzijemu aba SFC kubamba manyi ate nze ekintu ky'otannimba tonnimba kanisa tonnimba bodaboda tonnimba kuvuba tonnimba magye poliisi emmere kutambuza mmere e Kampala totawaana nimba ebirala ebyo totawaana teri kusaba mbadde njawo ne zireeta tayebwa sawa mmeka mbadde njawo ne zireeta tayebwa wa NRM tayebwa agambye bw'ati mu myezi 6 nabagamba mu myezi 6 gye bateesezza bayisizza amateeka 11 naye mu mateeka 11 temuli muteeka n'eri liyamba muntu wa wansi
temuli teeka neeri liyamba muntu wa wansi gonna gaabwe nga bwe ndabye iPod naye bannange mukama nkusaba okwata abasajja abakulira DP bwe kiba kisoboka naye mukama nga wakuŋŋaanya abantu ewakibwetere nga bakuŋŋaana ewakibwetere bonna ne bafa olunaku lumu abakibwetere omuntu nawona kibwetere lwaki DP eyo top cream ya DP ne UPC ne NRM tebatuula awantu wamu ne baggwawo ife mukama okuziika kutulekere nga Siranda aweddewo ne Mawu no ekyo ekisajja ekyo kya UPC kyendabye kigambye kiti afe mu iPod tugenda kudiscussinga ku byokka Museveni byatuwadde gundi n'agamba bw'ati NUP teyandiganye kujja ejje tubuulire abasibe kubanga era luli bwe twayogera ne Museveni luli abaana baabata kati batubuulire amannya g'abaana abaliyo tugamuwe abate NUP bwe kiba kyekigiruma abate kwegamba ba abasajja abo bagamba bwe bati omutwe bwe guba gwe gukuluma empiso bagikube ku mutwe bojja n'ogamba gunnuma wano bwe wati omusawa atabule sindaano ffe twagala kuta ggwanga lyonna otugamba kutabasibe abatakwata abalala beyata teyakwata abalala tulwanirira nkyukakyuka otugamba babate okuta machete nga Uganda esigadde ebulidi nga njawulo ki omusajja agambe tugenda owa opposition ayagala obuyinza agambe bwati tugenda kudiscussinga bya Museveni byokka tetuwongerako era Museveni byayagala bye tugenda okwongera naye iPod mujje naye basajja naye mukama nga kibwetere yayina be yakuŋŋaanya n'abookya lwaki abantu bano mukama tebakuŋŋaana ne baggwawo omulundi gumu Samusoni yafa n'abasajja bonna Samusoni yagamba ayi mukama lekanfe nabo bonna tewali yasigalawo mukama lwaki Uganda abantu abo tebafa ne baggwawo olunaku lumu ife mukama bw'eneeba nga State House yebituulidde tujja ebifunfugu tujja kubijjawo tewali mulambo gujja sigala mu bifufu ate olaba tubajja buduuda ne bwe giba myezi 6 bakyusa buli ttaka okujjayo omuntu teri muntu gwe bagamba nti awo eyo ntaana ya kikungo abantu balemererwa okuvaawo bonna bali awo nedda ebuduuda buli omu aleeta akataasa ono n'aleeta fooko oli n'aleeta ejjiiko ono n'aleeta tingatinga ne bayola ettaka paka lwe bajjawo abantu baabwe tujja kusimula State House paka nga tujjeyo iPod yonna naye lwaki tebafa ne baggwawo abo abasajja mbu kwegamba ekiriwo kye baba bakolako nti bw'ogenda ng'ogamba munnange mpulira wano ekibegabega kinuma omusawo atabule sindaano akube ku kinsimbye akube sindaano ku kinsimbye mbu bate be baakwata Siranda kale wulira wammagwe omusajja wa NRM agambye bw'ati tayebwa bakoze mu myezi 6 amateeka 11 ana bagasayininze nti era omwaka ogujja Museveni kyasookerako nga yakatuuka agenda kusooka kutambuza tteeka lya ttaka okwetoola Uganda yonna n'etteeka lya Beiro naye bannayuganda mwakola ku mukyaka mumanyi omuggo gwe bakozesa mu mukyaka oguli gwe bakozesa ng'emmundu omuggo gwe basooka okukumanyizaako emmundu ogwo omuggo gwe basooka okubatendekerako nga tebannabawa mmundu n'oteekinga keya ku muggo ogwo ng'emmundu era batambula ekiro ne bagibabbako naye ne bakubbako omuggo ogwo omuganda wange emiggo gy'ofuna ate ne bamala bagubba ng'olinayo ogwa sipeeya n'okomawo ku parade ng'olina omulala n'obalimba bwe babayita olina okujja nga togulina ne bakubuuza emmundu yeeriwa mu mukyaka bagiyita mmundu emmundu yeeriwa eyo ekyo kiti kiyinza okubya emiggo ne kikumenyesa eggumba era bw'omala okukikwata obulungi bakuwa emmundu olwo graduatinga n'ogenda ku mutendera gw'emmundu naye bannayuganda senga mujja ku Museveni nga ayise olukiiko lw'ettaka nojja n'ogwo omuti guba mu mpimpi bwe guti tegumenyeka olowooza Museveni omukuba emiggo emekanga ogwo lwaki temujja mwenna nga muli bangi nnyo n'okuba Museveni omuggo mu mutwe ffe tukuwa ssente $1,000,000 weeri lwaki
abasajja abo batumanyira Tayebwa agambe bwati nze nzanno munange neewunya tulese etteeka ly'ettaka tuyamba abanaku abatalina bibanja ate be batayagala bayamba nosanga omuntu ali ku kibanja tumuyamba afune ekibanja afune ettaka ate agamba mbu n'ettaka lya Ssaabasajja Kabaka. Tayebwa oyingira otya mu ttaka lya Ssaabasajja Kabaka? Tayebwa ani akuyisa oyamba ab'ebibanja era ani akyankalanya ab'ebibanja n'ab'ettaka? Kikyonko Muganda Abidi Aramu Muganda mbuga kati n'owulira omuntu agamba kyapa mu ngaro myaka 45 kati emyaka 45 begiggwako omuntu addewa. Tayebwa watandika ddi okutulumirirwako? Tayebwa watandika ddi okulumirirwa ettaka lya Buganda? Mugende mu regulating eri ewammwe. Ani tumwine yabba ettaka ly'omukazi ali wali Namwandu akaaba. Tayebwa sooka ogende ogonjole enkayana z'Abanyankole banno. Ettaka lya Buganda Ssaabasajja Kabaka n'abantu be dikukwatako ki Tayebwa? Mbuno muyamba ffe ani abayise mutuyambe ye mulumirirwawa. Mbunne etteeka eddala gavumenti we beeyina kyeyagala okuyisaawo ekiyiseewo nga bwe munegotiatinga yo bw'emala okukubala ekuweza ekuwadde bw'ogaana zisange mu kooti. Kooti bwekulagira nti zozo oba otwala zitwale bw'ozigaana gwamanyi lyeryo etteeka lye baleeta mbuno erituyamba. Kati Tayebwa simba wakati awo. Omwaka gwali gwa 2010 around there. Kati myaka 10 mwamenya Naggulu ne mumenya Nsambya. Kiki ekiri Ensambya? Tayebwa mwatugamba mugenda kuzimbawo buli muntu ajja kudda mu nnyumba ye. Amama Mbabazi yali prime minister mbijjukira waliwo abaana be nakolanga nabo ku New Vision ebiseera ebyo. Abaana be nakolanga nabo ku New Vision abasulanga awantu awo nga bali bazadde baabwe basavinga mu gavumenti y'Obote n'abawa awantu awo nga balinako ennyumba zaabwe. Abaana ne bafuuka emmomboze. Omwana omu baali bamuyita Mukomazi mujjukira bulungi. Yali alina mwannyina bamuyita Rebecca nani na Kiganda. Nabagambye bw'okolanga nange ekintu oba nenjogerako naawe ekintu saba nnyo Katonda kibeere mu buntu obutinyenyenyenyenyenyo obusobola okugenda mu blacklist. Naye bwe nze njagala Tayebwa otubuulire kiki kye mwazimba e Naggulu. Abaalinga e Naggulu bali luddawa? Abaalinga Ensambya bali luddawa? Myaka 10. Naye Tayebwa neba ne tewali muntu ayinza kunkubira neba nangu bakiki ekyandeeta n'ebweru. Tewali muntu ayinza kunkubira Tayebwa omusekuzo ku mutwe nonkubira essimu nenkuwa sente. Nze ensimbi tezibangako ekizibu kyange abammanyi mukimanyi bw'oba okoze ekintu bwe kito inboxing esente tezibangako kizibu kyange. Waliwo omukazi alina miliyoni ya $, akola ebyo agenda giteekamu ebyo byokka. Nze sente esente tezibangako ekizibu kyange abammanyi mukimanyi oba kyekiki abammanyi bakimanyi. Paulo Kafeero ye yayimba okuva Katonda lyankwata ku kibegabega nangamba wire genda osumulula abantu bange nnyina ebyapa 100 nabiroose mu kirooto nabiroose nange yangamba wire mutabani wa Katongo genda osumulula abantu bange abalokole n'abatali bato. Kati ebyapa naloose nnyina 100 mweno musaaga nga ne Katonda yakukutte ku kibegabega. Naye nze mbuuza twali muntu ayinza kunkubira Tayebwa musekuzo no inboxinga kubanga sijja kukuwako deposit ojja kunziba. Waliwo omuntu eyankubira essimu mu mwezi gw'Omwenda nangamba pasita nkola buli pasita gwe pasita asinga ate kasita yampaana nangamba mpayo obukadde 2 ngenda kukuddiza mu gwe10 akakadde kubanga nyine ebizibu nandiramu ebizibu bye. Wallahi nakwata omusaala gwange ne mugamba ne sijja kuwa bukadde 2 noonya akakadde ngenda kuwa kamu ng'akera mu inbox yange nenkwata akakadde kange nenkamuwa akanga ak'entuyo zange nenkamuwa ne mugamba kaaba omusajja yambulookinga yadduka era never inbox me about the money. Awo katuse yalinga ekigambo kuba namwe temuli bangu
musajja gwe sigenda kukwogerako sigenda kukwogera linnya sigenda gaba namba yo sente waziri kale zirye taata zirye nkyogedde lwa nsonga namugumikiriza nangamba lindako mbadde ngenda kukoola embuzi naye ate enkuba yatonye nnyo kati embuzi zirimu omuddo mungi n'ensirika gwa 9 gwa 10 gwa 11 gwa 12 nga yaŋŋamba mu mwezi ogujja taata genda okwola embuzi katulabe nkulese sigenda gaba namba yo sigenda kukwogera linnya naye zitwale wamala bayonzizeeyo wali esente tezibangako kizibu kyange kati mukama yansumula ku lujegere siina sente naye nina emirembe gyange ndyoke tayo bwagambye bwati gavumenti egenda yo bwebe yagala nti emagere bagenda kuzimbawo refinery z'amafuta kuba kakati kyekiddako ndako wa mama lokola mbune embuzi zaalimu omuddo mungi ulira bo baturegulating bwe bagamba bagenda kusitula ekkolero ly'Ebunyolo balizimbe emagere bagambe Kyagulanyi bwe tubaliiriddemu wano ennyumba yo ejja kugendamu obukadde 3 obutakola na basement ye oyo Kyagulanyi wansi eri mu basement alinayo parking kati abatatulukanga yomba yina gy'obeera nze nno nagendayo naye wansi waliyo parking wansi waliyo studio wansi waliyo ekyaki mubale mugenzeeko emagere naye byonna bagenda bibala bagambe bukadde 3 wano gavumenti eyagalawo tugenda zimbawo refineries z'amafuta ate gwe olemerewo nga kino kigasa ggwanga batugambye mu budget nti amafuta Uganda tetugenda kufuna mu mafuta temuli yadde 10 taye bwagambye bwati mubadde mukabakaba mbuno bababbye Uganda tugenda kufuna mu mafuta esente iva ku buno busente sente olubye ku buno busente sente esente zebeete sente esente mu mafuta ababba babbe balemwe amafuta mulimwe sente naye banaye tewali muntu alina nkoni nnungi bulungi abanyankola emigusagusha mwagiteekawa waliwo omuti gwe bayita omugusagusha gwalagawa tewali muntu ayinza kubbira tayebwa muggo ku mutwe netugenda mu by-elections lwaki abantu abo beeyogera ng'ebyekisiru banna ne banaye kiki ekyandeeta ebweru mu kiseera ekifaanana bwe kiti oba mukama yannyamba nneme kufa tewali muntu ayinza kukuba tayebwa muggo ku mutwe budget yatugambye tetugenda kufuna sente mu mafuta tayebwa agambye temuddamu nakukaaba ababbi bagenda kubba balemu edde wakati wali makasooli n'ebinyeebwa nga tukuuma enkoko nga tubyanise mu lujja wira enkoko teziri ebinyeebwa wira oli ku mupiira enkoko ziri ebinyeebwa naye waliwo lwe twabaza kasooli n'ebinyeebwa ne bagamba muzireke enkoko ne zirya kasooli ne ziremwa ne zitandika okuyita ku kasooli ng'enkoko wano ezimbe bwete ekisakiro ne zirya kasooli ne ziremwa n'okumukyusa batenda nkoko nkulu mbu neegaayo amayinja enkoko ne zitandika ng'enkoko yewaka tekyabojja ku kasooli tekyabojja ku kinyeebwa teye bwagambye mubaleke babbe kuba kuno bagenda kubba balemwe buli munnayuganda afune sente ng'aba budget batugambye gula mu mafuta mote musuubira muyadde 10 kubanga agogoga Tanzania ekintu ekigenda okuva mu sente tugenda kwongeza emisaala tugenda kuyongeza emisolo buli kintu kigenda kulinnya teye bwatugambye mu mafuta muli mu sente ne Uganda afuga Uganda taye bwava ku ttaka lya Buganda nemwe mbuuza ani abayita okujja okuregulatinga Uganda Buganda bwe muba mwagala mumukyuse buli kimu anti mwagala kukyusa twabawa offer mukwate gundi musimule Kampala buli kizimbe mukitwale mugende embalala if not kubye mubye bingi mugende muzimbe embalala mukwate ekibuga ekikulu mukitwale mukituume embalala kulinnya lye baagala okutuuma eggwanga Uganda kuliko United Republic of Mbalala kuliko United Republic of Paida ebirala mbireeta mwe mubikwate mu bitwale Buganda mujesonyiwe n'ettaka lyayo Buganda bakoze ekyo ku ttaka Abaganda babagambako nti bayina embiranyi ku ttaka ku nannyini ttaka ne nannyini gundi ne nannyini kibanja
Tayebwa watandika ddyo okulumirirwa Abaganda okubanga ettaka lya Kabaka nga bo tebalina ttaka. Ekyo kye kitiibwa kyabwe kye baagala, bo kye baagala. Olowooza taata ekimufuula taata ewaka kulya bifi 7 nga mmwe muli ate ebinene. Naye mumanyi ebifi bya taata mmwe temumanyi logiki abeera mu kusalaasala nnyama nga maama asalaasala ennyama asalaasala abimanyi. Kino kyawire kuba mutumaatuma nnyo ku kipanka. Naye waliwo gundi ye bw'omutuma tasituka ne balyoka bamusalira essavu. Ye ne bamusalira essavu kumubonereza. Kati ebya taata biba bya taata. Buli lwagamba teekako enva mpako ateekamu Kamulali n'agamba Kamulali nga mungi maama wirigira. Bagenda okugira nga ate nannyinimu bamwongera nga tekuli kifi. Oli muyaaye. Abadde alinamu ebisatu bidda 4. N'ogamba ne bana ebyo byayagala okunfuula taata ate ngenza okufuuka taata ndi ku mawanga. Taata nga bannaye bataata nga bajooga. Abaganda Kabaka ekimufuula Kabaka ng'Abaganda ffenna tutudde ku ttaka lye wabula Tayebwa kimuluma teyeeba katulo. Kwegamba gwe walingiriza nze saalingirizanga mu sowaani ya taata. Si mu bubi naye nga nabuuzanga ye bannaye nze nga sikula nintandika okwambala empale empanvu nga nsiiba mu mpale empanvu nange nkuleekulemu ndabo bansobola okuba taata nga sinnaba kuba taata nange ndi ku bifi 7 kyali kyangu. Nagende wajjajja Kabalagala awo weggambe we babba amasannyalaze babbanga wa amasannyalaze nampa ebifi 4 neŋŋaana okulya. Nagamba omwana kiki oyagala kudda mu kyalo? Kiki nga tolya mmere? Neŋŋamba naye bannange nambuuza mwami kiki ne mubuuza jjajja naye lwaki mumenyera ddala amateeka g'olujjuliro n'awaka ne Buganda empisa? Nembuuza kiki mwami? Nemugamba jjajja nompa ebifi 4 omwana omuto alya ebifi 4 wali okirabyewa. Baaseka kate baffe. Nangamba tokimanyi nti gwe mwami wano konze ekyo kyo nkimanyi. Tomanyi nti gwe waguze kuba ze gwe yali agitumye. Tomanyi nti no gwe waguze nti ye taata wakasi yagula ennyama nti ye si gwe taata wano nti kakati gwe taata. Nemugamba oyogedde si gwe kulya kamere nga seba abaana be bo batandise dde okulya bifi 3 baana bato bali mu kulya. Netunulira abaana nengamba ne bana abaana tebamanyi mateeka ga lujjuliro. Jjajja yamala kunyinyonyola nti gwe taata wano gwe mwami si gwe mwami wange nti dye emmere. Buli namugamba nga jjajja bampe ku supu n'ateekamu ekifi nengamba kati bukyanga njagala okuba taata kati ndi taata wano. Buganda Abaganda ekibafuula Abaganda nga Kabaka waabwe waali nga bonna bali ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka. Gutokayana omuntu ne bwagula ettaka lye mu kyapa n'akitwala Emmengo n'agamba Ssaabasajja Kabaka ettaka liryo nze ndi ku kibanja. Tayebwa kikulumira wa? Tayebwa mulumirirwa butya Buganda? Obwakabaka bwammwe obwankole buli wa Tayebwa? Otuleetako envi ku myaka 7 gy'olina. Oyo Tayebwa si mukadde. Wabula yenna asakaatidde envi, ekirevu nvi, mu nnyindo nvi, mu matu nvi, mu nsingo nvi. Lwaki envi zo tozitwala n'oleguletinga mbalala? Tayebwa soma sita. Tayebwa lwaki mumanyira abantu? Banaye kamba bulire mukwate omusekuzo mukube Tayebwa omusekuzo mu mutwe. Nkugambye taata kimufuula taata waka kulya bifi bingi. His Excellency Kyagulanyi wakuba mu luyimba yagamba obuto mbwagala bannange naye si bwagala nnyo bwe kituuka ku kulya. Omukulu gwe bawe nnyingi ekyo ekintu kiruma buli muntu. Omuto gwe bawe ntono ddala. N'agamba naye nedda bannange. Kati Tayebwa Kabaka ekimufuula Kabaka nga yenna nnyini ttaka. Ekyo bw'oba obadde tokimanyi genda okipame mu ttooyi. Lwaki temuva ku ttaka? Mbuno ayamba bayamba ffe kutufunira ttaka. Ani yakusabye ettaka Tayebwa? Ani yakusabye ettaka? Nze Ssaabasajja Kabaka agenda kunzijamu nga tannajjamu Banyarwanda asooka nze. Ate n'Abanyarwanda tajja bbawa. Ne bwampa ettaka eririko ennyumba ne bwatampa ttaka deshikananula tetusobola bampadde bwino ku deshikananula. Deshikananula ayina abantu deshikananula. Ali Kalamojja ali mukubba golodi deshikananula atambulira mu helikopita. Nejjo okujja okulya ennaku enkulu e Kampala yajjidde mu helikopita alina omuntu gwe yabadde naye omuntu yangambe bwati mbadde ne deshikananula oyo gwoyogerako musajja mubbi akolera last family ye y'Entebbe. Eyo last family ye tubba
yagumugambye bwati nyenzo okujja wano basinkanye ku Imperial namugamba nva Karamoja kati tubadde tuva kubba golodi tubadde tuva kujjayo golodi kubba golodi Deshikananura yazze nga yambadde kanzu akolera Last Family eyo naye bannange kati njogera ekintu ng'ekyo okusaga omuntu n'akukibirako bino Deshikananura atambulira mu helikopita ezo ze mulaba ezizunga bagenda Karamoja kubba golodi era n'ayambala ekanzu n'agenda wa Ssaabasajja Kabaka ne bwompa ettaka ne bw'otampa ttaka Abanyarwanda tebafuna ttaka Buganda. Oyo Deshikananura oyo mumanyi emirambo gy'alina mu ttaka mumanyi abantu basenga ne poliisi tebakwatako batandikiriza Buganda obo teyajjira mu kanzu ekigenda okuva Emmengo Ssaabasajja Kabaka kesita gwe liiso lyogi maaso moogi gwe mutebitebuke enkwe z'abasajja abo gwe maaso moogi njagala otunuulire Deshikananura ekiri mu gganduula eyo ekiri mu kanzu lagira abaana bakwate Deshikananura bamuggyemu ekkanzu olabe ekiri mu kanzu waliwo ekiri mu kanzu eyo waliwo ekiri mu kanzu nkugambye oyo omusajja akolera Janet Museveni kyova olaba ne bwatta omuntu takwatwako alina omusanga alina fayire yabulirawo bweti mu bbanga bweti kati atambula kyere naye bannango badde eni ey'abasajja bali Abaganda mu Buganda balagawa oba Museveni bino ebintu byeyewaanawaana mbuno yatugema ng'olukusense yali alina kyatugema kituveemu nga waliwo ekintu ekyatuvaamu taye bw'anooyogera ku ttaka lya Buganda n'osigala waawo naye mwe bwe tutasituka kwejjako Last Family eyo bwe tutayisituka kwejjako Last Family eyo yalemera entebe awo eyo family yesembayo obutayagalibwa mu nsi eyo family yesembayo okuba embi bwe yambala tenyuma bwe erya tekkuta enywa musaayi erya mitima gy'abantu erya byenda eyo family enkolimire mu kulya obulya emitima gy'abantu eyo Last Family eyo gy'olaba bwe tutasituka kwejjako Last Family Uganda awo tugenda kufuna sente mu mafuta empitirivu ennyo nga juzi budget yagambye tetulina sente gye tusuubira mu mafuta Mukama abawoomesa bannange empulira obusungu bwa olumu ngenda neŋŋamba naye Mukama oba kiki ekyandeeta mu bintu bino kubanga wontuuka ng'owulira omanyi bingi ng'otegedde bingi n'ogamba baba nekiki nga n'emirembe n'otulo tutuuka ne tukubula n'ogamba basenga nasigalayo eri gye nneberera nga nvuga ebipanka byange senga nasigalayo mu bodaboda yange nga ndiko kimu ku makya neŋŋamba oba ateeka subi tunaalondawo mmeka njagala zigenda okuwera ssaawa nnyanga nyinamu 3 olwo nga boda njibala kuba buziwera ssaawa nnyanga nyinamu 2 nendyako akatogo nenzizaamu amafuta ga 1 ne ngira bwe nti mba nsigazaawo gumu kitundu nenzizaamu nenkola okuva 4 paka 8 nenfunayo 3 nenjigata gumu kitundu 4 kitundu kati akawungeezi nenfunayo 2 gwe 6 ng'obwongo bwonna bulimu kubala boda ngenda neŋŋamba nti obasenga nasigalawo nesimanya kifa mu ggwanga mu maaso okuva lwe nalabye omusajja omupoliisi alina ne pisita alina amayinja namulabako mu yunifoomu y'amagye nekanza okumulaba mu gganduula nze si byakuŋŋamba okumunoonyereza namaze mulaba ku Facebook akulira Mitala Maria naye mumanyi ebyafaayo by'ekigo ky'Emitala Maria mugundi mu Bukatoliki kyemwonoona bwe mutyo katusabe mwe mumanyi mwe bannayuganda bwe mutafuluma makanisa n'amakyaki ago bwe mutafuluma mizikiti mugende musaalire waka ate Abayisiraamu bomba agala nnyo eswala bwe musanga ne bwaba mu nfuufu Qur'ani emugamba n'aba enfuufu ojja kutukula osaale eyo yo Qur'ani y'ekintu yakigonza gwe tewaliwo mazzi sawa yakunaaba weeyire enfuufu ojja kutukula naye bannange ebintu bya Katonda bizibu nnyo enfuufu eyo ddagala Yesu yagitabula n'agiteeka ku maaso g'omuntu gundi nawona yo Qur'ani egamba bweti n'aba enfuufu bw'oba ogenda kusaala obeera otukudde
wabule wakabe bakusanga nga weeyira enfuufu tunanyumiza maama ngenda kusaala ozanyira mu nfuufu ozanyira mu ttaka naye mu nsi ey'omwoyo enfuufu ekutukuza ekyo kye bayita omwoyo lwaki temunaaba enfuufu ne musaala ne mwesonyiwa emizikiti egirimu amazzi lwaki mazima ddala nkugambye basindika abasajja mu kufa kwa muzaata ne bajja nga bamanyi okusaala naye nga bambega nabasomera amanya basindika bambega mu kusaalira gundi Anas Kalisa ba SFC ne batwala byonna bye mwayogera byonna bye mwawanda omuliro buli omwe yayogera ne babawaabira naye lwaki temuva mu bintu ebyo ne mugenda ne munaaba enfuufu ne musaala swala etuuka Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo nkwebaziza olunaku lwaleero nkwebaziza Mukama olw'ekigambo kyo tetugenze mu kyawandiikibwa ekyawandiikibwa kigamba bwe kiti neba nayo vidiyo y'olwaleero yo munsonyiwe ekyawandiikibwa kigamba bwe kiti nabagambye twebeereremu Bayibuli egamba bweti Yesu yabatuma bonna mwenna n'agamba bw'ati buno obubonero bunagendanga n'abakkiriza yagamba mugende mubabuulire enjiri mubuulire enjiri eri ebitonde byonna kyekyawandiikibwa kyomubagambye mulekerawo okuwa abasajja abo ebiti wano we tuli tewakyali kuwa muntu munnaddiini kitiibwa nawe oli munnaddiini Mukama yakuwa obuyinza bwe bumu n'obwakazimba mugalu kyamwogerako nali nfudde ebyo bye babalimbalimba omusajja natugamba bugingo natugamba munjogerako nga Katonda yankwata waati nagamba bugingo nkutumye tewabaawo akwogerako ebyo bye yakutuma Bayibuli egamba mwenna buli akkiriza n'abatizibwa alerokoka ate mwenna buli akkiriza muwadde obuyinza mugende mubuulire enjiri eri ebitonde byonna talina gwe yalondamu teyawa kitaffe mu Katonda teyawaani mwekolemu seerozi ku byalo mugende mubuulire enjiri mugizeyo ku street ng'eyaluli gye twasoma mu Yerusaalemi abantu amakanisa bagadduka ne bagenda ku street mugende musabire wamu mugende musabire mu bitooke mugende musabire mu nsozi mugende mukume ebyoto mu nsozi wani ono wekitibwa Nakibinge yagamba omwana asiimwe abuulira enjiri y'okukuma ebyoto mugende mukume ebyoto ku nsozi munoonye Mukama sibagambye kusamira mbagambye mukume ebyoto ku nsozi Eriya yakuma ekyoto Isirayiri yakuma ekyoto Katonda zabeeranga n'ebyoto Eriya yasooka n'amenyawo biri n'akuma ekya Katonda mugende muwalampe ku nsozi mukume ebyoto n'ensozi SFC yazitwala mweno musaaga olusozi lwattisa Pastor Gideon mumuyita byakusaaga bino ebintu luno olutalo bwe tulina mu politics bwe tulina mu ddiini bwe tulina omusajja y'omu yatwefuze mu kuvuba yatwefuze mu bodaboda wabula nze Museveni ku kyokuvuba ne bodaboda osooka kunzita ebyo bintu bibiri n'ekkanisa bisatu Museveni osooka kunzita abavubi bannaddiini ne bodaboda osooka kunzita okubitwala biggwereyo naye ne bwe naasigala mbikutteko katono bwetiri ojja bitwala nga bwensika mbikomyawo ebyo tujja bitwala twala ebirala n'obwakabaka bwa Buganda ayayaya wamme ekyawandiikibwa nkimaze genda okisome owulire nga Mukama akugamba buno obubonero bwammwe mwenna abakkiriza just matter of okukkiriza okubuulira enjiri Katonda yakukkiriza nawe genda obuulire enjiri ebyo bye muli ndakazimba mugalu ajja ababuulire ebitaliiyo mbuno bannange Yesu yafa kwate sente z'obadde okwese oziwa omusajja eyo njiri eyo ye yaleeta Yesu bwe bubaka bwa Ssekukkulu Yesu yafa ojjeye sente ze waluka mu mukeeka mu temwalaba ku bakyala bedda ab'emikeeka omukyala yatulanga bwati maama yatulanga ng'agira bwati taata bwe yajja ne mugamba taata omanyi wootabeera nti maama akuvuma kubanga neebuuza maama ayogeranga kyobutonotono buno neŋŋamba nze nayagala nnyo taata wange neŋŋamba maama onaavuma taata nga taliwo kubanga taata naye bwe yajja yavumanga maama n'asirika kati taata olwagendanga maama n'amuvuma ne mugamba taata wootaba ate namuwabira waali nze siyagala byakugeya taata maama akuvuma namubuuza anvuma ate ko nze abeera wano ng'akuvuma ng'ayogera obutonotono maama n'antunuulira waati neŋŋamba eddangamu n'ovuma taata mmala juizi wano kubeera ku bodaboda
ndi ku boda mbala abalamu awo mame beni namulimbye ekyapa namulimba ennyumba guli omwaka kakati ate mulimba bishi ate yagala kusiba nviri zimeze penso naye yali asiba penso ngo ne pensa abulidde mu bwati zimeze tokyayawula oba kuliko enduke oba kuliko ezimeze zonna ze zimu nga ngamba leero bw'otaleeta za nviri todda wano ntandika okuvuga boda nga bwenjogera naye kakati oba sente nzija wasenga nonda yaawo ow'omutwalo gumu n'ekitundu bwe mutuusa ebuziga nenfunayo obwena ne muleeta e Kampala nanziriza 5 nangamba gyonna gitwale kati mba mbyogera bwe nti omutima ne gumbuuza ojjukira luwawaabira maama wo nti naavuma taata konze maama bino bye yali aliko mukazi wattu maama bino bye yali aliko naye sikyasobola mwetondera taliiwo naye bw'aba awulidde ansonyiwe samanya bambi mukazi wattu yagambanga bw'ati abaana oluno nga twebika bikutiya abaana bange beebika bikutiya abaana tebamanye mufaliiso nze ndowooza avuma taata ennaku eri mu kyalo aya mwabe Kampala mwesiimye ffe tulabye ebintu bannange tulabye ebinene mirembe engalo mukama abawo omukisa katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo nkwebazizza olw'olunaku lwaleero mukama nkwebazizza olwa Uganda naye mukama nze nzikiriza kituufu omusajja yatwetooloola naye olina ensonga lwaki ebintu bino bitubikkulira kati ne tubimanya mukama tukitegedde nti Kazimba Mugalu yakwata ekisibo kyo kye wafiirira n'akikwata n'akiwa ffe Abanyankole tubayita ababaaji yakwata abakinjaaji n'abakwasa ekisibo kyo omukinjaaji tafaayo bw'aba amanyi nti eno sekukkulu bantu kulya nnyama asala ente y'olubuto eyeggwako ente teba lubuto nawereka eyeggwako agisala omwana ne gufa ye kasaba ng'ente agitunze kilo mukama Kazimba Mugalu yakutte ekisibo kyo n'akiwa ababaaji abakinjaaji kati be basumba endiga mukama kati abakinjaaji kati mukama be basumba endiga nkusaba mukama weebale kubanga obitubuulidde essaawa zino mukama omusajja akulira ekisomesa ky'emitala Maria musajja veterani musajja munnamagye ayambala ebiseera ebimu ayambala uniform aliko n'amayinja ate ku Sande najja omusajja oyo y'omu n'ayambala egganduula mukama omusajja oyo bamuwadde ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo ebunjakko n'empulira ng'ennaku enzita ne bamutondera ne bamuwa n'enkima ne bamuwa embuzi ne bamuwa obumyo ne bamuwa engatto ne bamuwa empale mukama omusajja oyo mukama nkusaba basajja mu omurejuletinze n'omwoyo omutukuvu nga yagambye bw'ati tewali kugenda mu maaso na kusaba kubanga essaala erina weetuuka abantu ne bagwa eddalu tebakyasobola kukuuma social distance nga yarejuletinze omwoyo omutukuvu naye bannange mukama weebale kutuwa NRM mukama tulabye ebinene emirembe engalo abantu bayibuli yatunyumiza Nebukadduneeza nga tulowooza byakulimba kati twava ku Nebukadduneeza tuli ku Museveni arejuletinga omwoyo yagambye waliwo essaala weetuuka ng'omuntu takyakuuma social distance kati mubeereeko ewaka kubanga omwoyo mutukuvu agenda basiiga covid omwoyo mutukuvu owulidde oyina wogenda okutuuka osiige bannayuganda covid mukama ekyo sikiriimu ekyo ekibonerezo ekyo ekikolimu kibeere kwenanga ne Museveni n'abaana baabwe sikiriimu bayibuli egamba bweti omwoyo mutukuvu wabeerawo okuwona enanga yatugambye omwoyo mutukuvu bwajja wabeerawo covid bwajja bwati wabeerawo covid bwajja bwati ng'omwoyo atuuse wabeerawo covid banange wabeerawo covid ffe bayibuli etugamba wabaawo okuwona enanga yatugambye wabaawo covid mukama bali mu kukulejuletinga jangu okola omulimu gwo mukama kyekyo kiri e Uganda naye mukama nsaba olunaku lumu okwate Museveni angangale tumulabeko ku TV naye ng'ekimukuba takiraba naye mukama lwaki totukolerayo ekintu ensi etegeere nti watwala Nabukadduneeza n'ali omuddo ng'ente Nabukadduneeza yali ekisolo ekisajja ekirume naye ebisolo ebirume kye byakikola ku nsiko tulabangako embuzi ennume nga yeeberese ku nnume Nebukadduneeza kye yalaba ku nsiko eyo gye yamala ebbanga yagenda okuvayo Nebukadduneeza ng'ensolo ennume ate ne Nabukadduneeza ennume kye baamukola mukama lwaki tokwata Museveni oyo n'omulagako ku kye walaga Nebukadduneeza balejuletinze omwoyo mutukuvu mbu wabeerawo covid oluyimba lukyuse ng'omwoyo atuuse mukama baabo beekolereko
mukama bakutte ekisibo kyo kyonna ne bakikwasa ababaaji buli bwe balaba bwe bati batunuulira ssente buli bwe balaba bwe bati endiga zo ente ezo mukama bali mu kuzibalamu ssente zonna ziggweredde mu lufula ekisibo kyo kiikyo mukama gwamanyi ne Uganda ate nze njagala okusinga gye wagitondera saaliyo gye wagituumira amannya saaliyo gye wadimaketinga byonna byonna mukama gwamanyi ne Uganda yo kabagibonyebonye mukama gwamanyi fayiro ku meeza programu yabukedde fayiro ku meeza mukama fayiro yiyo ku meeza kola omulimu gwo ekitiibwa n'ettendo mbikuddiza nsabidde abalwadde bonna nsabidde abalema abanyigirizibwa abalumizibwa bonna mukama n'abalimu batambuza n'abalwadde obawonya mukama waliwo omuntu atafunyeeko ssanyu omwaka gwonna 2021 mukubagize ne 2022 mu linnya lya Yesu agende ng'ayogera nti ddala wabeerayo omwaka mu myaka wabeerayo omwezi mu myezi wabeerayo wiiki mu wiiki wabeerayo olunaku mu nnaku mukama waliwo omuntu gw'owo omwaka guno naye aguwulire mukama Uganda yankuba 2:6 mama afudde 2:7 2:8 paka ku 2:18 2:19 naye bwe twayingira 2:20 mukama webale kuleeta Kyagulanyi naye mukama kuuma Kyagulanyi oyo musajja omuwe n'omutima gwe bye gwetaaga bayibuli egamba bweti omubi kyatya kimujjira ngero 24 omubi kyatya kimujjira naye omutukuvu kye yeegomba kimuweebwa Kyagulanyi muwe omutima gwe bye gwetaaga mu linnya lya Yesu mukama abawe omukisa ali ogamba nti ayi mukama olunaku lwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose mukama ndokose mu linnya lya Yesu amiina mukama abawe omukisa mweraba tusinkane enkya mukama bw'aba ayagadde ba prayer warriors mu nsonyiwe nyina package yammwe nnene I will come naye mukama abampera omukisa mwenna mbagala nnyo nsigadde nze ASP Asimuwire Bible and Politics I sign out.